Wangi kyeya. Leero se sibategedde bulungi. Ate lwaki ki? Lwaki zimpita sipiidi bw'etyo? Waliwo pulobulemu si? Nati bwe buvunaanyizibwa bukyamaanyi. Obuvunaanyizibwa yange ozinga amalusifuba. Si kifuba. Olowooza nze tebali muntu? Kyeya oli muntu. Tebalina mulimu we. Kyeya olina omulimu. Kati aha mumonyole ensonga wammwe tulabe kagende Kyamaanyi kuli. ensonga etuleese. Munnange kyamaanyi tugenze. Oyina emwa toyina emwa nyogera nnyo. Ensonga etuleese. Kyamaanyi tugenze okulaba olina ettaka ddene nnyo. Naye abatuuze tebalina. Sooka ondeke. Banyabo ne basebo. Wangi kyeya. Okubeera n'ettaka li musango ku saalo. Nedda kyeya si musango. Genda mu liiso. Kakati kyamaanyi waliwo ziri yiika nga ana. Sikonjereere. Okimanyi nti timba eyabadde eri ewuwo mu ttaka lyo tolirimaako kyamaanyi. Embuzi timba Sooka oneke. Kati timba si mutonde wansi. Mutonde wansi. Omanyi otya oba I'm doing something for you ku saalo ono. Kati siri bweti okuva wano okugenda Entebbe babeera ssente mungi. Si bwe siri? Bwe kiri. I'm planning for you bateeke zoo ku saalo wammwe mufune ebyabulambuzi. Kyeya kati wateekayo zoo. Timba kwali tubalina engo. Katuyagala kuleeta mbuzi babeere nga basobola timba nga abantu bajja kulambula nga balaba timba kamera embuzi esabula mbuzi weri. Nani kyeya twagamba ku bantu? I'm still planning for you. Andi abantu Ssentebe ettaka lwaki tolisibako akatimba? Kati osiraba eyo good idea. Kusibako akatimba. Omusaza engeri ze bagambye kusiba katimba. Olinawo seremeka. Ate ssentebe nze nsiba ettaka lyo katimba. Tobalina ssente wakugira. Siri bweti oleeta siteeso naye nga tebalina ssente. Tumalirize eri then I come back for you. Aha badde ogamba otya? Nze ekyakatimba sikiwagidde. Olw'ensonga. Esiso sigambo si sikuleese wano. Ekigambo ekindeese. N'otuliisa sirinyamutika. Ntitutagenda na kutula wali mu nti yaffe ya ofiisi. Kyamaanyi kino kiba tuyinza kirinda abantu. Enjala abantu bo. Fundikiri. Kati nsooka bawe ku ttaka balimeko emmere ey'okulya. Okuba abantu nga bakuse. Mutaka munnaffe. Wogambye obugalo. Zigambye etya? Abatuuze bo. Ng'ate enjala ebaluma. Bajja Balimireko. Abatuuze. Abantu abakoze bulungi. Siri bweti. Abatuuze kalime ku ttaka wange. Bulimi. Sogamba, is this a depot of enfuzi? Musaza, sooka oneke, gwe tolina ttaka li. Tebalina eyo ntiri tezijjako mmere. Tebalimaayo mmere. Sooka oneke, eno ettaka ettaka owange wasitaawo. Ssebo, eyo ttaka nakusikira. Musaza, galamira siboko. Siboko 15. Mwenna buli emu zigalamire. Kyeya nedda. Musaza, kubutaka. Musaza. Kyeya buzibu ki? Mwenna siboko. Ebisolo byalundira muli byalidde embuzi yaffe. Siboko 22. Kati ki ekitukubya kyeya? Olaba kati siri bweti. N'okubanyamba embuzi yo kabalire kakola busawuwo. Kabadde kakola obuseewa. Kati waziwonye. Siboko. Kyeya ki ekitukubya? Ensonga ki ekitukubya?